Abatuuze b'ekyalo Kibiga bakubiddwa enkyukwe olwamutuuze munnaabwe eyattiddwa mu bukambwe. Kigambibwa nti abatemu abaalumbye famire ya Pontius Kizza ne Kelvin Nakiwala basoose kukakana ku mukyala ow'emyaka 7 eyabadde afumba ekyeggulo. Ne bamutemaatema ebiso n'oluvannyuma ne bamusonseka ekiti mu mbugo, olwo ne balinda bba n'akomawo naye ne bamutemaatema bombi ne babaggalira mu nnyumba. Baatemulwa ku lunaku olw'okutaano naye ebyembi wabaddewo okulwawo okumanya kiki ekyagudde mu maka gano. Kiddala kituufu ne ndaba nga jjajja bamutemye wabula ng'omusajja ye akyalimu akasamagala. Abatuuze baayise poliisi n'emenya oluggi eky'omukisa Kizza baasanze aliko kikuba mukono ne bamuddusa mu ddwaliro ekkulu ery'ekibuga jjajjanjabibwa. Waliwo ente yabbibwa y'abagenzi bano kati bwe baazuula ente nga bagizudde ate omubbi yali agibye n'adduka. Kyazuulibwa nti omuntu yamala kutta bantu bano n'agenda bbeete n'agisibawa. Waliwo ensonga ekwatagana n'ente eyatundibwa omuvubuka omu ayitibwa Kimbugwe Joseph ng'ono muzzukulu w'abakadde bano naye abataka ne bagamba tewali muntu asobola kutwala ente eyo kuba oli omwana sinnannyini nte ente y'abakadde. Kati poliisi etandise okuyiga Joseph Kimbugwe muzzukulu w'abatemeddwa so nga ye kitaawe ono nga ye mwana wa Kizza ne Kelvin ali mabega wa mitayimbwa okuyambako mu kunoonyereza. Ate ye Luweero poliisi eri mu kuwenja abagambibwa okukwata omukazi ne bamusobyako kirindi. Ate olwamaze ne bamutuga omulambo gwe ne bagusuula emabega w'enju ye. Bamutuze ne bamusiba emiguwa ng'asuuliddwa emmanju. Tugenze okutuukawo ng'omulambo guli bwereere guli ku nsonda y'enju emmanju naye nga kiragibwa nti bamutuze ne bamuleetawo kuba waliwo omukululo oguzze nga kiraga nti bazze bamusika ne bamutuusa we baamusudde. Hadija Nakate abadde wa myaka 4 kigambibwa nti abaamutuusizaako ekikolobero kino bazze mu kiro ekikeesezza olwaleero ng'enkuba etonnya ne bamenya oluggi. N'abasajja asula mu nnyumba buno talina mutabana gwona tunda bunyeebwa bwe buno busiike kale bwe tunoonyereza ki ekyamuleetedde okufa tutiiza kitegeera nti obasonga kuno. Embwa ya poliisi ekonga olusu eremereddwa okubaako kyezuula olw'ensonga nti olusu n'ebigere by'abateeberezebwa okukola ekikolwa kino byasanguddwawo enkuba. Tuteekewo baliraanwa okwongera okuyamba poliisi okukola ky'okunoonyereza olw'okuba wabaddewo omukululo. Wabula poliisi ebadde tennava mu kifo kino ne wabalukawo katemba omu ku mikwano gy'omugenzi atandise okwogera ennimi nga bw'agamba nti ye mugenzi Father Ngobya ow'e Masaka ng'aleekaana nti abaakoze ekikolwa kino bagenda kuzuulwa mu kaseera katono nnyo. Omulambo gwa Nakate gutwaliddwa ku Kasana Health Center 4 okwekebejjebwa. Ate abantu basatu bafiiriddewo mu kabenje eyiganga n'abalala basatu ne basimattuka n'ebisago eby'amaanyi emmotoka ya takisi mwe babadde batambulira bw'eremeredde omugoba waayo ku luguudo oluva eyiganga okudda e Bugiri. The driver was overspeeding amidst the heavy downpour and this he lost control and hit a pavement on the left hand side of the road. Emirambo gitwaliddwa ku ddwaliro eyiganga gyekebejjebwe.